Ono ye makanika Royan musi nga akusomesa kungeri kye okulabirira mu motoka yo okujiddaabiriza kuno okujikanika wano ku YouTube channel ye. Don't forget to subscribe. Tuwala msiza hako mwena, watugoberizi wafe, kumukutu guno kwa YouTube channel, sone kutikto, kamanya nze engineer nga ulijo. Tuwaba gamba, gunumaka tugenda kuyamba kwa klanti wafugule moro kenonji, mpaka kuguli dawebi, but, walue nsonga nkuluze tugoberida, leo tukolede wano Lugogo. Lugogo wano, nsonga nasi tukolede wano, nti baya wafe, nono sera, bade wakala meeting wano, loku wanti wali banka, atebo nani tuwaita kwa neutral ground, besa sure. Ebintu bibenga bitambula na fenga tukole mirimu jaffe. So fanti okukolebe okuyita ku ground gule moroka tuwatu asose kweke nenyimoka jatuwe nukugulida. Elimu mbela ntufu, elimu kwa matufu, tufuna buli details ku moto keyo. Kaka sana ndogena kufuna buzibu. Tugena basu uviza. Tujia kumala wa firem business ye moto. Kala guze moroke zempe o. Hale moka zemba ata. Ngazita kumba ata zini. Moka yemba ata imoka angate inaka, inaka VAT. Bajirida kama vanja. Nalongo ya jirida koda obuji. Na weka ngango ugwenda kwa mlo si jota tegede. So tuba tugena vuga mmoroka ya fe. Nune tuwele baku vise vise vise. Ngobero mazitula mmoroka ya fe. Wewe ubude, terezo mtu guo burunji nyoku haiti kweli katinze ni muamu gwa nguma laine mabiga saidi wano wano wabira waka settingu mtu nula wogi na kufuga nga wewa sevoti ngaba magwaya ose ulo kufuga nga terede burunji nyo vote. So wewe position yo mtu burunji nyo kumali dadala. So kumalo kumanti size wo today yo limu mpi no gusembeza maso wenyini wenyini walo na abafuga nga wali abachala abafuga wali wevati nende moka wewe space burunji nyo afune nga tezi kusobwe sovuge mtu kwa burunji. Tomalaga mbala bugato buka kondo, tofu gisaka kondo. Geza koku wango funa flat shoes, eh. Ataba nto amba fugire moka mbigire. Nesi chivi, bubanga gori anga chuyagalo kondo. So uji fugira mbigire, uchiba nga lechikuisi za daladala bubi. Ne yaba singa mjane mfugira moka kondo, yamba daka sika tikampi, unawena totoli stede, ate. Mwaka za mwesinga ziri mwubu yenje, mwekati bu, yenje bukuke neno eno mwani mwolo, neweka ngangu uruso inzo kule nsevino otomera. Nadala abachala, wakatipu kwa abachala, nina wale itreo kuwaliwo akadagala kagobobu yenje nobu uka mchi, mwumoto kanjia kawalaga, sika bei nyo. So wabena mazotu la mwolo, wesipo msipi, natona wako simbula. Nabagambia msipi tewa kwesipa wevati, aa uja kwetuga. Obana kwesipa ngo kwisiza wano, aa, msipi kusike voto, kwisa wano mchifuba cho. Oguse wano kati kine cha wansi kino kigenda twala chikukwata no mbisambi then olete eno huku eno erobe wano wansi wegusibi wegulokinga obero mazenso ngala chiro sibo musipi buli wali funa accident inga te wesibe musipi speed moka joba doji duka speed jogera sukira mtebo ite mundabiru amu awa then tumanzo kulinya brake ya fe wano moka ngatina kusimbula then utani koteka mu drive. Notani ko okuvuga so ngo simbula mu kifo kyonna manya side jodo deno bodeno kizibu nyo okuvuga mbu toina side joda katugenda kudda side noteka ko indicator kulaga side kulaga so tugenda vuga muko wano musite okaka zane moka fenunji nyoka ine misinde kaduka mpaka kuulira bubi. Kuli ya steering ya fesala vlunji. Nozo jiraba, eh? Yeta na yoka yoka ngatona wako jita. Kona kono kakasa nshaka vzoba zikola vlunji, bushes, zonena zirimu seta sinunji. Kawa Nissan ya hybrid. Yesi ya mafuta. Ya masanyalaze. Piwale yonena. Piwale masanyalaze tenyo wako mafute yonesani jole ngila ya MTN yejikoze za. MTN yukai waina kukundiye. Naba antuneha mfuna ambula. Tucha alibato nonyava zina kadezo mumu Uganda zile munga mukaga. Kadezo mumu walo pote zichajinga. Yasi ntevisele visinga. Olaba nga wotama imbeja nyonje majitunda. Kwa tolohoza nko kujigula. Nebulu woli tolohozo gule chino ne solution yacho vochirina. Mshitegela. Wabato naba kuwasa... Ajete ni wapi uwe. Bazi na, wato na wasa mkazi mchota atosua manye expenses. Nebo mwasoroji ambite gira.
kakyusa bulungi giya bantu bakubiriza okuvuga mu mmotoka nga temunnazigula n'ekirala bwe tugula emmotoka empya mu bondi mulina okufuna olupapula gye bayita sales agreement ne mugisayiningako ko we muba musayininga ne mugenda ne muteekamu ka akawaayiro ka any bindi tuguze emmotoka eno nga tetugivuzeemu but in case of anything gearbox andi abaana ba boda gearbox oba engine singa efunako obuzibu nga tetunama kuyisawo myezi nga ebiri musobola otuddizaamu kale emmotoka bayinza obutakuwandala but buvunaanyizibwa bw'oyo omuntu aba agikuguzizza okulipeyalinga ebyo ebintu naye mujja ne mugula buguzi mmotoka ne mwerabira obuteekamu nti obuntu obwo obuwaayiro obwo naddala ku mmotoka empya ze mutavuzeemu bwandiradde nga buberamu era nnaku nze abantu be tugenda nabo mu kimanyi tubukozesa abayindi tubateesaamu muyindi n'amanya nti ekintu kyagendako kiri sirias ne mujja ne akando akakaaba ako omuntu atudde ku saidi yako driva yange olwokuba kameramaani wange yaaliwo akando ako kantu kakwata sibye musipi naye ndira mumoto omusipi guno tugenda gukwata tugusibe wadde tugenda gunywezaayo mundamu ggwe nti kakujjukiza nti sebe oyagala kufa sibe omusipi bw'oba togusibye kagenda akakuleekaanira mpaka ate akantu ako kakiipe kasensinga mubiri gwa muntu ne bw'okwata ekintu nga kizitowa kiro 10 n'okiteeka mu ntebe awo tekakaaba n'ebiseera ebisinga kasensinga muntu bwe kabaamu omuntu bw'atuulawo nga kaloka kakaaba singa omuntu aba tatuddeemu ne bw'otasiba musipi tekakaaba so abazungu baakola emmotoka zino nga bukimu bakyegenderezza naye ne bw'otekawo kaana akato nga tekeesibye musipi akadde ako kaba kagenda kukaaba kasigale nga kakukaabirira tototo siba omusipi naye bannayuganda baffe kakaaba n'agaa kasiriwalire muli kekamanyi ebiseera bisinga kabaka kujjukiza bulamu bwo munaye nti okubeera seefu wesiba omusipi togwesiba ku bulamu bulungi bwa musirikale oyo gwogenda okulengera awo tuli wano ku bitaala aitesa kuba utani ate ffe tusomesa aye tukola ensobi abantu bano bambi tubatulina basomesa bituufu si kirungi kumala gakyukira wandu otalina kukyukira bannaaye naye nga akamoka kaffe bane kalungi nnyo kilandi waffe agenda kweyagala bweyagazi bale ntugabuzo tukozesa n'otwesiga kujja mumala gagenda eyo bane enginiya okola bulungi naye oseera ebintu ebirungi bane babiseera ebintu ebya layisi bigwera mu bbeeyi nene nnyo lwaki ogendagenda okozesa omuntu wa layisi because of oyagala ku saving omalize nga emmotoka gy'oguze ate buli kaseera mugenda kubanga muli mu galagi oyonoona ssente emmotoka zino obeera omaze ogigula gitwaleko mu sharp corners ogisalesalemu olye driving shafts ezo ziri zitya waliwo emmotoka ezimu gy'osala n'emalayo nga n'emeketa obuberenge ebiseera ezinga byonna mubiraba kati bumala okubiraba bimatalinga ssente emeka ze mugenda ogula emmotoka eyo okitegeera so si kumala gyasigala amamotoka n'osasula mutekinga time mukebere mmotoka kuba ssente ez'ogenda ogulayo mmotoka tozikoledde ennaku bbiri ozikoledde obudde bungi abaana bangi bali ebweru mu biyumba abantu bali eyo bweru mu nsi z'ebweru akazira kabakuba ffe naffe tuli eno tutoba ne jjajja mwami tusimba bitooke mu kkubo gy'emirimu emikulu gye twasigaliza so omaze osimba ebitooke byo mu kkubo ate ssente zo n'oziteeka mu mmotoka enfu nedda take your time ogenda ogula emmotoka laba abantu abatuufu naye twagala okwebaza bakilandi baffe abatwesigisiza bano esente zammwe si kintu kyangu ennaku nomu bannayuganda tuli bantu bayaaye naye n'emyaka gye tulimu bannayo kiranda akuwa miliyoni 300 n'ogaba nayo no kiranda atamanyi namba sente ze naye nga tetukitwala nnyo nga nsonga ffe tuliwo mu buweereza awulira nga otutya totukozesa please noonya abalala b'okozesa naye awulira nga otukiririzaamu awulira nga otutidde keera ku makya genda mu bondi yonna gy'oyagala genda emakindi oguleyo emmotoka genda ewabakuli ogule emmotoka genda nakawa ogule emmotoka gwe weetwale olijja n'otuwa obujulizi naye abantu baffe abatukozeseza tuba treatinga professionally se bandu bogenda ogenda ng'opapiramu abantu baffe bonayona betukoledde bwe bamulaba ng'ali ne enginiya Rayan bamanya muntu mutuufu era bajja mu ngeri yavunaanyizibwa sibi ne mujja ne bakugwiragwira onakutte onakwatiridde ogenze gula kawundo bakuwadde paso taking obudde bwo tukubireko tubukinge kuba tuli bize tukolera abantu bangi buli lunaku bangi bayinza obabeireyo ne babagamba wesize abantu bosanze obusanzi ku ssimu please abantu batwesize naye oliba owulira nga otutiddemu please tojja sigalayo genda ogemba ferewo bakuwa waagulo ojja kujja otunyumize ffe ojja tuba obujulizi naye nga ffe bakilanti baffe bonna bamativu bali mu kweyagala bweyagazi
So tukena gira tu mwafalinge service jetu waba suu viza. Ani haba mwe mbate wala watu kukule denyo wa andiku. Service toji sava jireke. Leo huli lango jetu aga tujikuwa kuwerele. Amboda mulavi. So tuji. Ayagana aji ingili mwe mbili. Kumacha kuno nenda njini uta nama kujivu gamu. Yamba afande. Afande wakula tuleke. Awada ya gara kevira. Pitilo ba wano. Yane, antuwaina mamoro kula Range Rover nula baka kukufu ganuga. Hii. Kadeki zinja kande nisani ya masanyazo. Nisani ya masanyazo. Tujikola mudi inspections. Tuge na gena kuni sani tujibasavi. Tujikoleko inspections. Banda yukana vaina sende. Hei, neba nae nkubiriza abavuka mwena abali abakola emirimu egifaanana ko gye tukola amazima. Obwerufu, obwesigwa kintu kikulu nnyo mu bizinensi zino ze tukola. Obwerufu bwa mayega. Bwe kikulu nnyo emirimu gyaffe gino gye tukola. So, sasa tugenda kola report ya motoka eno. Rubaya waffe, amesera nga ebagenda okola ku nsonga za kasente. Omuntu yana ali eyo nga tonagula motoka. Osobola twesiga. Kumotoka yo. So, abantu bafebo na wana bali ku ground. Walero, neba klande wafamu tebagala kulabikira mu kamera. Yorusi tebawa complete. Ayagala kulabikira mu kamera, uja kuja tukuteke. So, tugenda kuyanga tugeza ako ukula report ye moto keno yo. Na bintu bingi inspection report ya febe fana na weti. Nti bintu bingi nyo, bimwa mgeno ukula inspection ni. Nemuka kasanti bulichimu, mchino tinzi down. Everything, tibiri mumbera nunji. Tewa chigena kubanga chigana. So, bode waize, monoka ya fenunji. Nyondozo lako mpira kutuguliza klandu wafe. Mpia mzi utebuta ambulanko. Nechila la? Shikache moto. Eh? Shikache moto. Ebo kaise Toyota. Fridalo gai ya ngambi. Abudi ya bomanyi. Mlani utunze fili de Kampala. Rachi Toyota tekuwa yoko kuchilavo. Nemuga nene eke jini javuga. Ata jagalo kamala. So, in short. Monoka eno Toyota Frida. Na yoje tuguzoro walero. Na yei. Echenja ulo echijiriko, ntina abantu abasinga mugule moka ne mugule number plate. Newo ujena kwesa nganti mubondi mulimu moto kanga number plate ziri mabega wabula ngemoro kampia. Tugeze, tosogo gena nogula UBM nga deta mbulanga kone yenge number ya jiku watila yubu kwa tizi nti speed abantu kwa mugule moka ya yeyo ngeda. Newesa nganti wado number plate enkadene ngemoro kampia. In short inga ulawa UBM, UBN, UBP katichu ya ze. So, bintu bingi nyo yetu tunulia. So, tochituwala nyonso, ngonizo kubanga kasende kwenye kasawa gula UBichu. Nyinga dem bondi walio UBM, wichari empia. Bino natu bigoverila. Tuge na kukoli la kila antono, tumaitu muofaringe service. Yobwede nga yetu wachiba suviza. Ya, so, bode waiziwe nyo na mwoka tuwaji ise munga nunji. Ya, kamoka kaina sport rim. Jukile mwoke ina sport rim. Etu ni wasende za anja uro muko ni moke taina sport rim. Ina vino virime vya abuja. Kapira kafe, kapiate kana tamla. Katikila ntuna gina tuwa lemi yaka jengi. Satu nga taguze mupira mupia. Mchitege ila. Itu iteza idena. So ina butu ya fe. Ankevele kwa no. So nti ngabula butu ya fe muna munda. Mpira spare tire jereri mpia jeke mweri. So wili spana imoro kene vera wanone kana kakuba jeke. Tu wila vido kuwe vintu edha. Vamu gena ne mgule moka ngate papipa wede demu. Klantu wafuna aga ulavi kako. Amunda weka tiweka fana na. Aha. So, ngabo kalaba kari sisi lukumbi tanu. Kaina ka engine akanyo burunje nyo. Abantu bangi baguze field orenzo nga dizina reserve value ya amanyi. Enyo dala. Kaina side indicator kanongabo kalaba njagulo ya 28 ne 210 oba ne 29 nti 29 indicator ya eri kwano kutama ate 28 yayo eri wano ke okay. So kainji ni kawa ko ka 1NZ twaze tukakubira bulungi nyo kubalo nakulwa lwetwa twabadde yo since yesterday ninga client wafa China songa nnyo ziyetegereza through paper waka. Kati kufiri da zino zine mtu vienjalo vimuna kugoberera. Waliwo ezina matalaga Eagle Eye. Eagle Eye yefida nge ina etala ya ring light wano. Nga kalaiti kayo kanjuba. Mulimwe taina mulimwe kaina. So uboya gala kufuna light ya nunji. Akala buburunji kwa kana kaina etala. Edia Eagle Eye. So far. Batu natukena ujisiba. Kainji ni kunaona kachari intact bulungi amasanya lazigayo gachari mumbera nungi nyonga bogalaba wakati bogezo gura zine moka no sanga wano
nabazi teka maybe waya waya, asima ifuzi bazi gata waya, yemoro kaje gendeleze muko, zere singa zemoka zosa angazi kutomuliro. So fatu gena kuwa tukula pepa waka wafewa notu, labi mpapula nga wezi gendo kutambula. Bulichobo gendo kulaba then chobo notu nga ntiche, wesa nganti abantubanji mga nukula inspection, noga vani moka na jira vide chino sachi la vye, noga mbakale ulida vanuva magwaya. So far, so I no keep it out of no sir, no clock on. Continue. One of the intended Kubagan bound to again our Mazzi, one of again our coolant, and everyone to a fabassing, I'm going to take our Mazzi and over our Kagambo canova, having a man in Andavia can to come. Kulika Kagambo engineer, coolant, near about Tawadio engineer water, near Okwandi, but never got to live on Funa and Bola. Maybe to Twabi Quatang, I Twabi Quatta, want to take our Mazzi, so I'll show you in a course of coolant in Motokayo. Ebisele bisinga engine bojiwumu zange umudde ekwata muri rustinga malobu ntobo butalavu bujja singo kwesa maza makalo ne singo kwesa coolant ntono coolant omulaba bera mu oiro oiro oluba luserira ntobera kwesa za coolant emoloka yebera unga tekola kitusa ku rustinga ne buliwo chikolanga totokosa coolant moke rustinga radiator yone tani ko kwata mu bifete fete moke yone tani ko kubanga echamuka so muchegendereze nyo Engineer, I'm back to Smuruzo. I'm going to come on that live to him in the day. So, I'm going to cafe and I'm going to mileage in Twalo Mwenda. So, bana mileage is a question and so be. Weno malaka gule no gule moka mileage ze Uganda amazima te kukwesa nganzo bigule moloka yo kaseba ngeri mu status nungi zino mileage sinsale walu abantu abasala mileage najiteka ku mitwale 3 because gwo muduga bucho yagalo kuulira okitegera ena bobo ingi de moloka yo natopa pa kujistart ngemoka soko jiteke ko wano aiso ko iso ke bojiteka mu switch vote system ino ne soketi ne aba mulu ingire moloka vote anigira ku startinga. So kano manya matalago naona gakola bulungi ka AC system kona kona checho kakola bulungi sibi atwala moka ne kuochera munoga banne nagudde mu bichire ero luno nzize ngamba somesa ku mikoto jange jenja olengeje tukwesa mu AC so wano jano kati buno tubita busanvisors buno bukwato musana tuwezenga olina oliyawo yagala kwera bako banamu kwaya mwagala okwera bako mpaka kuulira bubi. So get about make up of a cat to the Bulungi. So far, the intended dragon to buy some more rallies in the Moka to the other road and to Kukasano Motafuna Saint Eze. Nezigena Mochido changing it to for serious just Kumalaga to come and say, we take time, we value someone's money. So the Tumalaga Gamma to a Moroka waiter, a two go very dance on a kun song, I had to take a clan to a Fempaka and Moka, which is us with the nobody with a band, and nobody with a cash and Papa and Zichus and Zinda Mania go to collect it and back up last time. Tusubira nti obusobodde okukolako naffe olunaku olwaleero engombe yaffe ekolera ddala bulungi amataala gaaka indicator zikolera ddala bulungi nnyo kano kawumba ndabirwamu kano akantu ka wano maye bulina kutubasomesayo kamukamu kano kawumba ndabirwa side mirrors zo neziwumba bulungi tugeze nawo parkings okanyiga nezeewumba notazireka nga zeetadde abaana ba boda kuzikuba so kana akantu kakulu nnyo nti abantu abasinga mulimu emmoloka ezimu nga opaakinga nga ekikola automatikali naye endala kana kapeesa okaplacinga nga bwoti side mirrors nezeeta oba nezeewumba bwokanyiga ne kadda munda ziba zigenda kwewumba bwokanyiga ne kafulumayo bwekati nga ziddayo zeeta nti lekera okuleka side mirrors zo nga zeetadde bwe zityo omwana asobola oyitawo n'agikuba wa boda ayitawo n'agikuba naye obeera mu jamu osobola okakozesa then kuliko kana akalala kano. Kano ka setting aside mirrors bu plate buli obo munda kaliko ero ne R kati boteka ko R kiba ku side mirror ya driver boteka ko ero ku side mirror ya ko driver kati bo malo kate kako boti no kataninga side eno kati line pesa liso uloza nyisa ka plate kali akali munda wali mu side mirror eido ya situ la mo yagala ka kakanya ko wansi side eno ba side eri lino kati bo bera o maze osoro ditaninga ne litunula mo keri naona ko sokaka kole chintu che chimu simo ba bana asoro chirengera ndika ka plate kalika bakatambula okalaba then
ngabu kalaba ako kabera kazanya ntoso kazanyisa ngo tudde anonti abantu abamtuli mu sizes ezenja lobanga size joina ntoso akulengera yo bulungi asofa bibi akamuka kafe katudde bulungi so tugenda gena tumukolele service client wa fe tugeye tukakube katikati and polishing already kamuka kastule mu mpira mpya skyna sport rim so agena kwe yagalabwe yagaze bisigade tujja kubanga tubategeze kina wachidirira so styling eno chikuru nyo kuwe moke singe naku zino za masanyalaze styling laka za masanyalaze moko jikanga moko voto na uli ya daladale moke di mpozisho ni ntufu sibi ya kubanga moko yu genageno jivuga moko katesala ulinganga vuga lole mshite gede so kama moko kafoka lava kagonde ya daladala bulunji nyo then aji ya iva yake chusi za daladala bulunji nabagamba obera tomanyi kuvuga moroka ya mani tovugisa moroka ya musaidi ene ya sport ntola la tuzunza wana emoke ene bera no parking bojiteka no bogena gena mu reverse bokira ene bera nyuto boda wana bera drive obera tomanyi kuvuga moroka ya mani vugira mu drive ne obango so vuge moroka ya mani oso vugira wana mu sport obasecho so kwesa sport ene ngo ino mtu goyagala kuisa ku speed then wo marude ene mu drive oso just okona nko ne oda wana mu sport ne kuwa sport mode beduka nyo Neba tegena kuanga ekuchusiza gia bato bitegeera then neno beside nayo ubwero yakala chikola so chikoze sayo ko nayo bato yakala binga to bitegeera ko bino iso anda damaging gia box yo kwa uno gia box wetu ina kwa CVT abantu amwe eno nde gia box zamwe atemuchigenderede ai soka tubade tuva kutumaze ko la inspection so tutute client wa femu kolera service wenga tubato abasubiza ebintu ebisinga tusubiza tubikola so tubakola service wano ku service bay afa tukoledde Agena tuwa visasoka tumbawa wabwelele. Ntepisele visinga tupa tumazo kukolela emoka. Netukanya. Nima waga manjini ya nsali lako. Tukukolela. Netu wanga tukanyiza na da tugaba service asoka kumoro kempia. Tetugaba service kumoka zitambudeko nkade. Wabla ina zotu zikola. So klando wa vetupa mkolela service wano. Yara tugena kumusibula esaa weno. Kasavisi keka wede bulungi. Nyo. Ka oido tumuadeka pia ka shell. Kweza shell. Sibuli moka ande kweza oido yomu. Nozo kalaba. Kapia nyondo akakamalo kateka nene client yafe waliwa neta agala kulabika mu camera so sigande ndiye mtu ogera byogere togera ngatira tubikolera dalala so service asoka tumumwa wabwerere mwebale nyo mwebale dalala tuwagala tumusibulo lwalero agende atandiko bulambo kubanga afunye egali empya yukire mono ke empya dalaiza other life jobo tandise tubasubiza nti bulimu ajjo tukozesa tugena muwa che tubatusubiza So kano kafira tuwa tukajeko, bane tuwa service asoka no wadala tumu wa watetuli imba. Kwanzi kwa wansimu lunya. Na wadu gamba kashiyako. Ewa tuwa atakuwa sawa. So ino ye filter, ye oil filter jituwa tutadeko service asoka tuwa tumumazo mukola. Inga bola bawa no. Tuwa tulimulunya wansi, so ino oil avade moroka client wafe. Tiwabela kuze moroka sinsonga moroka ampia wabanka de jikole service asoka weke njini kenjini omwebalile sosibi ya kuwalila kusavisa ababa deko esele singa luokula service ugo chikuyama nyo kumontaringe motoka nga bubo geno tani kujibali ya toko esa service gubo sanzeko so wabela tukwesa za tukuwa service asoka wabwele ile tetumu kuchajinga ko kasoba ango tusasuda inspection fidget charging emi tuwalo atano tuwebaza nyo tuwebaliza dola mwebale kutuwa agala na kutuke lilizamu Ono imakanika royani musi Nga kusomesa kuungiriche yukulabiria mwe motokayo Okujida abiriza Kuno kujikanika Wano ku YouTube channel ye Don't forget to subscribe